Ebiseera ebisinga okulonda wano mu ggwanga kwetobekamu emivuyo mingi era gye biggweera ng'abantu baluguzeemu obulamu ate abalala basigala banyiga biwundu olw'eryanyi erisukkiridde eryolesebwa ab'ebyokwerinda abeetabye obutereevu mu by'okulonda. Embeera eno yawaliriza bannakyewa abalwanira eddembe ly'obuntu okutwalira minisitule ya ssemateeka n'essiga eddamuzi ennongoosereza ze baagala zikolebwe mu mateeka g'ebyokulonda n'okusingira ddala okujja ebitongole eby'ebyokwerinda okwenyigira obutereevu mu nteekateeka z'okulonda. Kyokka newankubadde guli gutyo, olwaleero n'ennongoosereza zino zikyatuuliddwa gavumenti bwe yabadde mu nsisinkano ne ssaababi wa gavumenti akulira ekitongole ekikola ku kunoonyereza ku buzzi bw'emisango. Meja Tom Magambo awatali kuluma mu bigambo bye yategeezezza nti ebitongole eby'ebyokwerinda byeteeseteese ekimala okwanganga bannabyabufuzi bonna abanaagezaako okuleeta obuvuyo mu ggwanga mu kalulu akabindabinda aka 2026. Our people must have a peaceful election, and whoever is planning to threaten our people, regardless of the political colors, our work in the constitution is to make sure that does not happen. Ebigambo byakulira ekitongole ki CID byatabudde ebitongole by'obwannakyewa ebitakabanira eddembe ly'obuntu era akulira ekitongole ki Foundation for Human Rights Initiative Dr. Livingstone Sewanyana alabudde abakulu mu bitongole by'ebyokwerinda okukomya okukozesa olulimi olutiisatiisa lwagambye nti lwandiviirako eggwanga lino ebitukula amaka ebyazaalira ku nsiko. Kubanga ekimu ku bizibu bye tulabye mu kukwatisa amateeka kwe kubeera nti abavunaanyizibwa okukwatisa amateeka n'ebiragiro beekubira mu kiseera eky'okulonda ne babaako oludda lwe bawagira, kati oludda lwe babatawagira ne babayisa bubi ekivaamu oluusi obutabanguko. Sewanyana agamba nti ky'ekiseera akakiiko k'ebyokulonda katandika okuteekesa mu nkola ebyo ebisobola okuleeta obutebenkevu mu ggwanga kw'ossa n'okutegeka akalulu akamazima n'obwenkanya. Ennongoosereza ezo nnungi bwe ziba zireeteddwa naye era tezimalaawo bugulumbo bubeera mu byakulonda okuggyako ng'abo be kikwatako beekubye mu kifuba ne bakola ekyo ekibasaanirwa okukola. Kati mu kukwatisa amateeka ne bagoberera ebiragiro by'akakiiko k'ebyokulonda n'amateeka agabafuga. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Julius Mucunguzi asekeredde abanenya akakiiko k'ebyokulonda bulijjo okwefuula kyesirikidde ng'ab'ebyokwerinda balisa akakanja bannabyabufuzi n'okusingira ddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti kyagambye nti akakiiko tekakirina mu mukono yadde. Etteeka eriwo kati liwa poliisi obuvunaanyizibwa obw'okulaba nti nno ebikolebwa byonna bibeera mu mirembe, tewabaawo obuvuyo, tewabaawo kutaataganyizibwa kwonna. Mucunguzi era alambuludde ne ku nnongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda ezikyalemeddwa okuteekesa mu nkola. Buli omu ate akalulu ak'obwenkanya keetaaga buli muntu yenna alina ky'asobola okukolawo okukikola mu mateeka ate mu mirembe. Bannakyewa bano bagamba nti minisitule y'ensonga za ssemateeka n'essiga eddamuzi esaanye eve mu tulo ereete ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda okusobola okukendeeza ku mivuyo gyonna egyetobeka mu kalulu. Buli lwe babeeramu n'obunafu oluusi n'obutakwatagana ennongoosereza zino ne zireetebwa ng'obudde buyise, wabaawo ekyokwekwasa nti amateeka tegaliiwo agasobola okulambika obulungi okulonda nga bwe kulina okubeera. Eky'abantu abalondebwa mu bifo eby'enkizo naddala mu kakiiko k'ebyokulonda okwesanga bannakibiina ekiri mu buyinza nakyo tekibuusiddwa maaso bannakyewa bano ku ebyo bye baagala bikyusibwe mu kukendeeza ku mivuyo egiri mu kulonda mu ggwanga. Nzijjukira DP Somwe Kawempe yayambalanga t-shirt munda ng'eriko Museveni Park Last naye nga DPC. Kakati abo tobasuubira kuli kujja kuba nti be bagenda okukulembera mu kukuuma mu kuleeta akalulu ak'emirembe. So akakiiko k'okulonda nga akyalondebwa Pulezidenti Museveni tetusobola kufuna akalulu akali transparent akali free and fair. Paul Bakabulindi, BBS Telefina, agesigika.